Kayimba Ronald Mayinja woliwo jana ene wange wanyiga so omukuru agwire mukabe yekubire nduru bamuyambe bamwe ku sentera mafina namwa so ne waluka golu nakulalera video na gamba wile mukabya mnange bofuna anga ka senta ko nkulaba ugendo okube nduru mu TV na fetwe ko na fetit wetulite tuli bulunji nyo katufune katusembe ndozi ya waluka gaje mamba lekera wetu jokutandikira olunako olwencha mukama bankumire stay blessed omukuru wile mukabya yavayo nakuba omulanga omulanga nogwe yakuba gwali gwetaga kudukirirwa nga mulwadde talina buyambi government temuyambye ne tugamba abayimbi banna abayimba kadongo kamuno omukulu wili wile mukabya lwaki tebamuyambye lwaki tewagana odukirira muno kinjagala omutoleezeemu sibayimbi abayimba kadongo kamu olwo wali gambye bayimbi nijeno kubanga andi kateri okujja mu categories ekyo kirala na yenga bwe kituuka ku bayimbi baba bayimbi bonna CBS wa BBS bategeka enkuuka bonna bonna abayimbi bajanga tebasosodde twagala bakadongo kamu babaaki kyalize mu kisaawe kyonna awamu so si bakadongo kamu nabo twali ali bulungi mukaga naye muyalwalidde naffe tuzze tulwalalwa naye twali ali bulungi bonna bonna twasobola gamba muyimbi yenna takuyambye kiringa embwa bwerwaza mbwa ginne waayo kati mbudde naye waliwo ekibiina ky'abayimbi bakadongo kamu kikulemberwa omukulu yani oba ekikofiira omwami oyo mwenna mwemundi twali tulowooza nti ekibiina ng'ekibiina kitwala abayimbi abayimba ennyimba ezo ezakadongo kamu kijavayo musonde sonde ku kasente tugambe nti kati katutwalire ku munnaffe ekibiina ky'akadongo kamu kiringa era bw'olaba chairman we Rossi wano ku kyalo asobola n'okuba nga yasingako obwavu naye nga mumuga lwaki chairman tatusondedde okitegedde kane kadongo kamu just kibiina ekikulira kadongo kamu naye nga tekitegeeza nti omukulembeze aba mugagga omukulembeze bukulembeze bwe buliwo naye nga si kigagga ya okugyako awo amagezi ge yasaze amatuufu okulagirira gavumenti olyekuba ettuufu lyeyakutte naffe tetuli bulungi era abo aba afunyeyo mu gavumenti tagana kunteerako ebiri ku simu nange nendyako mu butuufu sikwatanga ku sente ezo naye nga buli lunaku omutima nsula essimu ngikyaginze nnyo omuliro nga ngitadde na mu loud speaker tebankubira nga sikola ki nga siwulira ninze sente kuba batugamba baali bategese ebivulu ffenna abayimbi ne ba promoters bagenda kuzitujjiza kubanga nga bwe nkunyonyodde nti abamu bewola neewole bamu batunda byabwe omanye osobola okutunda ennyumba ng'ogenda kukola concert ng'osuubira nti concert egenda kukola amagoba mangi ozeewo n'ennyumba oba olumisa olisinga amamane rendazi bwebityo kakati ogenda kwesimbawo kyo kituufu naye omukulembeze yenna qualification esooka kuba una mukyala waka gye tutuukira ntugamba nti oyo mukyala tamunene gu naye gwabi byonna babya mukugo Sasha Brighton ne bamutwala twawulirako nti ate Rema olina engeri gy'omusigula mubufumbo ng'akyali esseguku mukyala wo yaani mukyala wange akolera taki embeera yankuba eno etonyanga omukyala akyali taki bo bafaaza bakola batya tebabeera olaba bafaaba basista ndi mukatuliki eyali ayagala okgenda okusomera obufaaza era ne mwasubwa mubufaaza mwasubwa levirandi bathayasi mulumba walukaa ali ngenda kubeera faaza ya era mukyala wange nakuba nti kati ono covid enyonyi tezinaba kutandika kubuuka bulungi naye nga yalibadde mu december alina okukola ki okubaawo wano njagala mbeere nga mukuumira obwesigwa munaye Sasha Brighton ensonga zizaggwera wakubanga waili okubo zaayitaayitanga nga shonga tannamutwala nti gwe ne Sasha Brighton wali wamuteeka mu maka ng'omukyala ali taki zaggwa bweziti era nga bwe waziwulira bweziti bwe zaagenda era bona obuuza ndi ennyumba eyali wano yalagawa nga tekyaliwo n'ezo bweziti bwe zaagenda bakusinga ensumika Roundabout.